embera kokoti yamanga twemenge bade yabunkenkenga abantu abatana bagamba okubere mabega okutta romo mubuze ihingini ya Daniel Bosa Kakedo nga 25 go kubiri omwaka guno kinyana mpindi na makage erungu jabaletebwa obutafanana konga bulijjo lujja mukujja mukoti aletedwa eka wakati mbukumyo bwamanyi olubanna abana ne bajira mbasi era basimbiddwa masugo mulamuzi Adams byalugaba. Omulamuzi azzeemu okubasomera emisango era tabakkiriza kubeerako kibogera olw'okuba omusango ogubavunaanibwa gwa Nnaggomola nga kkooti ye terina buyinza bugulira. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu David Lukwago muwaabi wa gavumenti lubulidde kkooti ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso era ne basaba kkooti egwongezeeyo omulamuzi kyakkiriza n'abazaayo ku alimanda eruzira okutuusa nga 17 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Omusango amakukyagenda mu maaso. So your cases are adjourned to the 17th of July 2024. That's when it will come back for mission. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.